ekitongole kya KCCA nga kikulembeddwamu Director w'ekikula ky'abantu Shaira Birungi omunimisa wa Kampala Hajati Minsa Kabanda bagabidde abantu b'ekawempe enkoko ez'okulunda basologwe kubako nawonkerawo obwavu ti enkoko zino ze mugenda okufuna coordinator Madam Jennifer Simanyi agenda kubawa buli omu naye ndowooza buli omu ajja kugenda ne ekitone nnyo akabokisi akamu Simanyi zirimu enkoko kikumi bakuwadde n'emmere siwe guli bano basinziddwa ne basaba weereddwa enkoko zino obutazitunda kuba baakusibwa naye tubagamba nga twagala tujja kutuuka buli maka ne tutuukayo buli afunye ekintu wano tugenda kutuukayo naye tunasanga nti ebintu ebyo twabikozesa nga wonna bikozesa ne tusanga nti wazitunze tujja kuvunaana ojja kuvunaanibwa kubanga omukisa ogwo wandibadde oguwa omulala nejja mu bwavu naye kati obanga akotogera enkola yaki ya gavumenti Minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda nga yabadde omugenyi omukulu aseya abantu okujja efuzi mu nkulaakulana ng'agamba nti obwavu tebususa mu kibiina ky'ebyobufuzi kyonna era mbakubiriza bassebo ne bannyabo kino ssente zaffe si za Museveni kino ssente si za Nuupu kino ssente wabula wala bagamba nti awali aba NRMC wala gwe baamuzza patayi ng'ajja wano wala gwe baamuzizza mbuza aliko babuza ati oyagala oli mupata onira akakasizza nga buli muntu anaganyulwa mu nkola zino wakuwebwa n'emmere yaazo okumesulo gwenkoko olugendo kaiba olwaleero nesawo z'emmere zigenda okubanga sigabona olwaleero ndi musanyufu lwakya webadde bagamba tetufuna bintuba mukesisi Minisita atubulidde ng'enkoko ze bazifunidde zifiriigi bwe bagenda okuzikuŋŋaanyiriza nga bazinoonyeza abaguzi ze kodrumu zetugendamu tuyige titogaseeko value ku biki ku kintu kye tulunda si ate direkita w'ekikula ky'abantu mu KCCA Shaira Birungi ategeeza nga banapaweereddwa enkoko ze basoose okutendekebwa ennunda yaazo wamu n'okubangwa ku ngeri y'okulundira mu kifo ekifunda bahona ba minisita abantu baffe ab'e Kampala nga tuyita mu technical team yaffe ya agro-business, agriculture and agro-business abantu b'e Kampala tubawa kye bayita skills za urban farming nga the skills omuntu afuna obugunjufu oba obuyigirize okubanga olimira watono ate ng'olundira watono abakulembeza bano waliwo bebogedde ku nteekateeka eno atulina mu katale k'ewali ga kibaita kolti kitegeeza nti abafunyeko wano bonna ne bazituuka basobola ozikwata ne bazitwala kolti kuba balina farmers forum basobola otegeeza kolti kitegeeza nti omuntu asobola ozigula ate ng'azigula nekotero zisobola zigulakubaye ebikyali bino tulokubona akuziza no n'akuziza okujja kuty omulondoli akatale kagenda kubaawo akatale weekali bannayuganda balina kuwa abantu 375 naye olwaleero tuwaddeko abantu 10 kati kisinziira ow'enkoko ekikumi tumuwerako ensawo 9 ow'enkoko ebibiri ensawo zikendera kubanga tuli mu miliyoni emu gye tukola ki gye tuzanyisa kati bw'otwala emmere nnyingi oba otwala enkoko ki ntono tuzanyira mu miliyoni eyo kati bw'ogamba nti nze neesogolamu akatono tukuwa enkoko 3 tumuwerako ensawo 2 ate abamu kubaganyuddwa mu nkola eyo nabo beebazizza ne basuubiza okozesa enkoko ze okwenyulula okuva mu nvuba y'obwavu mujulizi kwabo abafuna enkoko era ne tukyebaliza nnyo timwebali nnyo mwebalire ddala wandema Peter yabadde ku Delta TV amasukkulumu